Saalongo Kamuga Sam ne mukyala wa Mbabazi Rachel banonga batuze be kawanda kayi mu divisioni na bweru basobeddwa ku kye ky'okuzzaako oluvanyuma lwabagambibwa okubeera abakungu okuva mu Nema okujja nebabalagira okwamuka ettaka kwebali nga bagamba nti lya kisenyi. Bano bategeeza ng'enfunda nnyingi bwe baze bafuna abantu abatiisatiisa okuva mu kifo kino nga bw'ekitu bwe kyabadde olunaku lw'eggulo abakungu bano nga bawerekeddwako abasirikale be bazze n'emmundu ne babalagira obutaddamu kubaako kyebalimira ku ttaka lino kuba tebalina lukusa. Kati olunaku olwajjo ne waddako era abasajja ne bajja ne bagamba bwe mugenda kwamuka ekifo kino kubanga ffe twagala sima w'ettaka tulina ekitongole gye tutwala ettaka ne tubabuuza mmwe baanira muvaawa. Ne batugamba temwetaaga kumanya gye tukola ki gye tuva ne wajja tusinziira. Olwaleero ku makya era mbadde mu nnimiro ne wajja abasirikale. Abasirikale badde bawerako ne bagamba bo bannema n'abasajja abamu nga bali mu leeya naye nga balina emmundu zaabwe babadde ne pistola bagamba bo bannema bavudde mu kitongole kya Nema era direkita wa Nema yabasindise okujja ku ground kumenya amayumba gaffe bagaggyewo. Owa Nema kwali abakulembera asigala mu mmotoka muli neyekweka mu mmotoka omaye bamuyita sebalijjali kyaddi. Yakulembera abannema. Bagamba nti ekibeewuunyisa bafuna olukusa okuva mu maofiisi ag'enjawulo nga n'ennema mw'ogitwalidde kyokka kibeewuunyisa okubeera nga babeefuulidde. Nema netugisasula ensente zaayo bulungi Nema era tekola ki tebanya nebapala tuziine eziraga nti Nema takola ki batwasasula ku kawunti ya Nema batwaka awo ne tusasulirako ssente looya n'asasula eri ku akawunti ne tujja mu kkooti omulamuzi n'asitampingako ku Buganda Road. Etwewuunyisa tufuna abantu ab'enjawulo abajja abatulambula abawoza simanya mulimu gisenyi tugenda bambe ali tulina empapula Nema yatukkiriza. Saba tutubulirwe oba tuwabulwe tufune okuwabulwa nti mu nsi Uganda mulimu Uganda ey'abaavu ne Uganda ey'abagagga. Kamuga atuuse n'okwoza ku munye bw'ategeeza nga bwe bamutwalako mu kkomera eruzira ng'abamuvuna ono omusango gwe gumu bwe batyo ne basaba bekikwatako okuvaayo okubayamba kuba ku ttaka lino kwe balimira emmere gye baliisa abaana. Bagezaako okunzita amasasi gampita ku mutwe bankuba amasasi abetusosonkole mu birabye bantwaliramu ng'omubbi. Omwogezi wa Nema Naomi Kalikaho bwe tumutuukiridde aliko byalambuludde ku nsonga eno. Bamu amayumba bakikola mu bukyamu era tekikkirizibwa ennyumba ya nyakana yava yamenyebwa. Naye abamenyi b'amateeka bamanyi engeri gye basobola kuzimba ennyumba nga bafunye land title ne mudda mu kwoza emisango gitwala myaka na myaka. Nze Robert Musanje, Bukedde TV.